ogenda kumaliriza ng'oli ku ttaka nga ne be weefuula nti olwanirira tebakuyambye. Eriyo gw'olaba yasuulawo omulimu gwe n'adda mu kuwagira enaalemu akweyagaza. Omanyi babbebekulu bye bayitamu, omanyi kusaasira bye bayitamu. Can you imagine obulamu nga tebakubuukinga? Obawulira bwe bakaaba. Ng'omukulu Bobi Wine ali mu ggwanga eri America ate kyo ekyatuuka ku babuloga b'omukulu jeno Museveni ate kyennyamiza olw'ensonga nti buli lukya bavaayo ne balaga obutali bumativu bwabwe naddala eri abantu bano olw'ensonga nti tulaba omukulu Calvin Kayanja yavuddeyo n'ayambalira gravity n'amugamba byonna bikole anaye wandyesonyiye omukulu Bobi Wine kubanga omusajja oyo omulumba naye abakukozesa bagenda maliriza bakulese mu bbanga nga teri n'omu ayinza kubookinga kwotadde ngose music career yo ate ng'obadde wafuna omukisa mbantu nga teri ate muntu yenna akuboola teri aboola bivulu byo naye kati channel yo YouTube channel yo eri matiga Facebook yo naye bagihakinze obulamu bw'otandise obeeramu bwa bunkenke naye gwe weefuula alemedde ku Bobi Wine yet omusajja gw'olemeddeko takuliiko kankulekere akatambike naawe omwewulirireko wano ku Progen Media. Genda kufiirwa buli kimu kyonna n'ebyo by'okoze muntu oyo nkubuulira fe otulaba tuwerere joyinza okutwegomba naye ffe tubeekukkola nze sina kye nali nfunye mu gavumenti yenu wadde omuno gw'ennusu ogenda kutuuka nga tokyasobola kubeerawo mu bulamu bwo nga tokyayina mirembe buli kimu kyonna eky'obulamu bwo kebe famire yo ng'ogyeraliikirira naye nga wali okubalagawo nga n'akasente okakoze simanyi mmandwa kyekuliko nali ndowooza osaagamu wali kyetuyiseewo naye oli siriyasi kaaliyeyo gy'ozanyisa katemba okuleka ng'osazeewo nti oyingidde byabufuzi naye malirira okufiirwa buli kimu kuba bajja kutuuka nga tebakyakubuukinga ku intaneeti bagenda kutuuka bakugobeko akawunti baziwambe bakole biki bakole biki eyali mu bulamu obweyagaza mbadde nsaba entalo zino zirekere bannyinizo ge mazima ga Katonda mu ggulu gulavite nkukwatirwa ekisa.